n'okulanda nakoze post nembagaba naka article ke nasomye nganze penge mukatonda mugulu kayade kayungula eziga omusajja yena nga lyozadde ku mwana w'omulenzi n'okikwetagisa kubeera mu nabyabufuze naye ng'olinawo ku mwana omuntu n'agenda amwanikako story bwetyo nga newe kiba kituufu tewandiyagadde biri published mukatonda mugulu. Tuli mu mbeera nga Bannayuganda mbadde nsaba video eno n'eba efunye shares 2 ezifune nengenda babuli ekiri ku mutima era nzikakasa abagenda okuyomba mu comment mugenda kuyomba ne mugenda kumanya mbagambe ekintu kituufu. Even if it means me to retire, kweno video nga yebesembyeyo I'm going to retire and I'm willing to retire, I will step down. Kwa ndo abamu natandika namwe ku Facebook n'abamugamba nachuka, but if it takes me to retire, muna kirabira oti penge kyabagamba kituufu ne mungamba ati penge komawo ndi willing okikola, and this is either my last video ndabe gundi y'abantu chiche boogera kuba ngenda bagamba amazima sigenda kujja wano kubagamba kintu nti mukole kino nga manyuli pakasho zezinavaamu ngenda gamba abantu Bannayuganda kibalina okumanya ekintu kikoledde emyaka 8 kyenjogerako nkimanyi sigenda kujja buzimu wawangambe nti kola ye kinzirusa abantu mpapa ndaga wangenda kubagamba be mulina okumanya Bannayuganda bizadde emize mwana ebintu ebimu bizadde emize ogenda ne weebuuza bannabyabufuzi bafugani tudde mu mazima Omunnayuganda njagala mumpulirize bannabyabufuzi bafuga ggwe nange munnabyabufuzi oba teekawo embeera efuula ggwe okubeera ensolo nze n'embeera nga nkyalinamu kye bayita egundi y'obuntu kitegeeza ensi teteredde ntize lwe naafuuka omuntu nga wali omuganda wange ninaanye ensolo era ensi ejja kutabanguka. Abavubuka tulina ensobi emu gye tukola. Omuvubuka Omunnayuganda ebiseera ebisinga yeewala ebintu bibiri. Yeewala okuwuliriza either tayagala kuwulira kikuvaamu bakyawukana n'ekikye oba tayagala kuwuliriza kuba ali willing okuvumirawo. Eno ensobi abavubuka tugikoze nnyo. Nze mbabagambye gulo nga nkola video ne bagamba negomba ebiseera social media twajjanga kuno tukola waliwo abantu betwayogeranga ebiseera ebisinga twogera ebintu kuno ne bati bakiziganyiza naffe tetwavumwanga. Omuntu yajja mu inbox najja nagamba penge wano mwana osobezza penge mwana wana chokola boti ne boti kati nakuzino omujijo guli ku Facebook mulala nnyo sigenda gamba mbuguze lwaki kwekweto ABCD ne kati ngai tuli ku Facebook tetufuddeyo bago wajja ndoba wakatandikako obutanze kungoberera ngena twalo omukisa gwange kuyisa mu eddobozi mbagambe be mulina okumanya oba bikunyize Uganda yaffe gye tulabe n'abantu bagenda kujja bakole bu video bagambe this and that. Nkoze video ku mulembe gwa Besigye, I've never seen change in Uganda. Nkoze video ku Aniaza, I've never seen anything. Naye nina change ze. Kino kyengendo bagamba si kisasule naye nina change ze. Abatusajja oba bavubuka Bannayuganda batwagala enkyukakyuka inatandikira nga tukyusa naffe endowooza zaffe. Demokrasi ye Uganda taliyo. Kuba obululu basiiba babubba mubula babululu busiiba muyamba simanyi tetulonze ebine ebintu gye biri sibibikirira nebinaakoma bitya tetusobola funa demokrasiya nga ffe minds zaffe teziri democratic enough okukkiriza nti ono enjawukana y'ono tenfuula mulabe we mu bye tulowooza. Waliwo omusajja agoberebwa ennaku zino era ssaawa ze bamugazo agenda kubeera president bamuyita Bobi Wine. Neze newunya abagoberera Bobi Wine nga ate byakola tebikwatagana ideologies ze. Bwenze ngamba ndi musajja musawo Muganda leero nenga ndina obulombolombo oba obuntu obunkugira. Bwensubira nti abantu bandibadde bannegombako ate nga nabo bakola kirala. Omwagizo yo waba agoberera nze penge nga sigwa medi muwe muzi nenga ate ye akola kirala si muwe muzi era mbandabo newunya kike yanjagala ke kisinga ekyo. Omusajja bwakwata omuzindalo n'agamba nti bannange obululu tebutwawula ogwe bayita omukulembeze lwaki gwamuwagira ate otaddewo kye bayita enkokolo olw'okuba oli tayagala oyo. Omusajja bwakwata akazino n'agamba bannange okwawukana mu ndowooza tekifuula mulabe Bobi Wine asiiba ayimba ebintu bino era y'ensonga kyaba mumusubira ayinza okufuga eggwanga nate gwamuwagira wakitobeera mwana waliwo ebintu ebimu byendaba nengamba bannange abavubuka situlimba tetusobola kufuna demokrasiya nga gwawagira Museveni gulabanga mulabewo oba gwawagira Bobi Wine gulabanga mulabewo. Kitegeeza bano Bobi Wine ne Museveni bavaawo osobola okufubita muganda. Nze mbabuulira amasebe bulina okukola obukyayi buyitidde ku Facebook lwa bya politics bino.
bwenkera ku mata ne nkubuza Bobi Wine watamba ne Museveni batuvira mu nsi yaffe tukena kwete matojjewo Oizoto okunga manto liwa people power ng'omusajja asiba ayimba enjawuka na mu byobufuzi tofuuka mulabewo nengoli ku Facebook ovuma tawagira musajjawo nongamba bwa idea za Bobi Wine oziwagira oziviolating tomwogira tochimbajo badi wagoni omwekwesemu omulimbo omuswaza waliwo ensi z'emmanyiza ensinga ne Uganda awo esiru mwezi bleeding osinga Uganda ninga bali mo democratic okusinga muna Uganda ebiseera ebisinga tulemeddwa okutukanya kino ekibana abavubuka tweyawudde mu lwandowooza abamuti nnema omuvubuka nga tannakuuliza ali wiringa okuvuma omuvubuka nga tannakuuliza ali wiringa okuwemula olw'okuba olesa endowooza n'abagamba ekintu kimu Bobi Wine singa alina emmundu singa yattadda Museveni kuba ye musajja asinga okumwagala okubeera ng'ava mu ntebe nze ndabye interview za Bobi Wine bamubuuza do you hate President Museveni omuvubuka asiiba akyogira kaatu I don't hate President Museveni nesikiriza na ideologies ze zafugiddemu eggwanga zigizize marega asiba abagamba have no problem with him kitegeeza Bobi Wine akimanyi mu mutima gwe nti baawukana mu ndowooza ezimu yensonga kitasobola kiddamu n'agamba that is my enemy kati gwojjawo gwelo etumuzamu na Uganda munne mmudu nti oyawagira kiri ate n'ogamba Uganda tebuli mu demokrasia tuleme kuzimba movements ezimwe tuzivuzimbisa bukyayi kuba ne wabanajjawo omukulembeze omupya ffenna tugenda kubeera mu ssaako yemu nga tufugwa kino kintu kitulemye okutegeera abavubuka obukyayi bungi nnyo mu bintu by'obufuzi mwana Ready Paper bwokera n'okuba sitole y'omusajja yakira ku makya n'azaala omwana we n'omugamba nti nno musiyazi olw'okuba bakuwadde ssente gwali emabega wa kompyuta toli muzadde Bobi Wine ono bato mwagala nekikutwalira ki okuprovinga po kina kutwalira dda ku the lowest gundi eri okunoonyayo omwana we gomanyi omukulu gwe yazaala oba omwana gwe yenyumirizaamu gwe oba oteekako sitole y'ebisiyaga akulenga naye asoma sitole eyo ono omwana ono omutazizza gwaki naye ng'atudde mu kompyuta y'obukyayi bwe bumuliko byanfuna byabufuzi nze musiba mu nsonga mu olukwe mungamba simanyi mbasibyeko Brian White naye olwo kiki tuyita coexistence nti mu nsi muno mu Uganda there is enough space ku oli nga buli omu alina kyakola ekiki ensi bwetyo bwetambula we coexist there is enough room ku buli muntu okwolesa kyasobola okukola oba amansa ssente oba Bobi Wine ngoyo mufuzi tulina okubeera mu mbeera ensi bwetyo ffe tulina ogicreatingawo si gavumenti yegenda ogituwa kitwala myoyo gy'Abannayuganda gy'abantu tewali Museveni wagenda kujja bagamba nti mbawadde mirembe oba Bobi Wine naye ndowooza zaffe ffe nga ffe abasomyeko ebitabo tulina bbira babulabi Bannayuganda mwana oli wameka kompyuta owandiika okuba sitole y'omusajja onsibyeko omugamba mwana we amusodomayizi nze naye ng'okimanyi bakutemedde butemezi just katya omwana najja kukula ng'ebintu bino biri ku internet kwe tubiri kuteeka ebintu nga tebivaako omwana wa Bobi Wine ajja kukula amanyo sitole agisomi gye mutraumatizinge omukazi ali eri amufumbira mmere atogenda okugamba bawe kyeyakola kyekyamuyingira ebyobufuzi kuba omwana waabwe ofanga teyandikidde byabufuzi Solomon tewandi mutadde bino bintu ekyo kitemu kirabanga ekitono ennyokera ku makya n'owandiika ku sitole ya Bobi Wine bw'omwana bamusodomayizinze ngenda kukakasa ekyo kimu gwe munnamawulire akola ekintu ekyo wayonoonye ebiseera bye byonna byazaakolerera ezo ze sitole omusajja alina omuzadde atuula ebbali ng'oyogeto yuti n'asooka alowoozaamu n'agamba naye bannaaye eno ensi naasobola ogifuga nga tulina mu bano mu birungi byonna byakoledde eggwanga Bobi Wine ayina eyo sitole yamumenye ng'omuzadde History ya mumenye kati wenkubuulira saasira akwata omwana oyo yamuzaala maama naye tulimu Abannayuganda just tuli bwe tutyo nti omuntu atandika okukyawa omuntu n'amulemerako n'amukyawa ne weebuuza kibana abavubuka basimanyi bapromota simanyi bikoze ebikya basuudi baani akira ku makya nadda ku Brian White nadda ku Bobi Wine nadda ku gundi n'akuba bukubi oyo Eva abantu bajjudde emiti obukyayi nti n'abali balina bye bakola ennaku zino nga byagaana kati banoonya relevance akwata ekintu n'asiga ensigo y'obukyayi mu muntu n'alemeraawo nze musajja azze abagamba bannange Bobi Wine ono abantu mumuwagira n'ebintu byayogera ebimu tweke tembiwuliriza
omusajja alina message gy'apaasinze era wendaba omuntu wa people power nga taji omuntu wa people power yandibadde most loving today. Bobi Wine singa yalina sobola okujjako mu 7 nga ine mu lusinga mukubadde Elias kuba gy'asinga okumwagala okuva mu ntebe mu Nnambiro. Nebirimu protocol birimu procedures nenge kigenda okubeera nga transition eyo ng'agala okugiraba erina okubeera nga erembekeddwa mu kye bayita obumu oba enkizo y'omukwano. Gwe bagambe community etaliimu mukwano osobola ogifuga ng'abantu beetemaatema. Tosobola bafuga tosobola bayulayitinga kuba beeyawuddemu. Musiba mugamba Samia Museveni alina divide and rule. Kati mwakibuka divide and rule mukigaane. People power seka munono. Bino byansi osanga omuntu nakuba stole ku Bobi Wine oba ku Munnabyabufuzi na ba Brian White byani nene omubuuza bino bistole byakubye ng'agikubye alowooza Uganda eggwawo nca mwana. Nenga ono muvubuka awandise story wa myaka 2 azadde ku mulembe gwa Museveni amanyi Uganda yaliwo kuva dda bajjajja be balimu zino ensobi ze tukola leero bajjajja baffe tebasobola zikola kuba kaka singa bazikola tetwandisanzewo Uganda yesimbisa bweti yobo yerulemberembwe. Mwe mubulire yense mwe talina opposition. Mwe mubulire yense mwe talina opposition etawakanya talina naye bwebuuza abantu baabo babeera mu batya mirembe n'osanga wakanya gavumenti n'agiwagira nga bakwata mu ngalo. Waliwo ngambe bossi wo mugambe ave ku Bobi Wine kiriwo ekiti mu byobufuzi mubeeramu ebintu by'okusojjagana era nkakasa Bobi Cool oba Bobi Wine talina buzibu na Brian White obaani baawukana mu ndowooza ekyo Bobi Wine kyasiiba kugamba nti nno abaawukana mu ndowooza kimufuula mulabewo kati gw'ogudde mu video ongezaako okukulaga ffe bintu tubitwalira ddala deep ne tufuna feeling kati feeling ezo zitandika okutubeera nga zituyingidde n'olabira ddala nga buli muntu nalina omukyayi nga toyagala kusala emaaso tosobola kujjako Museveni when you cannot accept that waliwo abantu abamwagala. You cannot hate Bobi Wine omukubako story y'omwana we nga olemeddwa okukkiriza nti waliwo agenda okumufiirako agambe nti story niwogikuba mufiirako. Tekisoboka. Tekisoboka kujjako Museveni nga tokkiriza nti waliwo abamwagala. Tekisoboka kulwanisa Bobi Wine wabula kijja kwetaagisa okukkiriza nti waliwo abamugenda okumufiirako. Gye bali. Neno video jenkola saawa zino mulimu omuntu awagira gutayagaliya koda gwe mulabanga is the worst enemy of all naye nga yamufira lwaki abantu Katonda tutonda bwetu. Lwaki nze nkira ku machane ngamba nze obulamu obwange sikwatanga na iPhone. Ekyambe ekiroze sikwatanga ku kibayita iPhone nze nkwata Samsung buli ejja lete sijengula. Nze sikwatanga ku iPhone simanyi zikozesa zinchankala njaba biwanvu. Naliwa kugamba nze iPhone kwenfiranga linda ne iPhone 20 latest agirinzi. Ensi bwekyo bwetambula. Lwaki engalo tezenkana. Nego bulu nologezako okubuza wacho olugalo lwa nasituletheka na terenkana na kisajja. Awo ensi egenda kulema. Ogenda kuchawa buli ekikuyita maaso. Ndabagambe ekyo kimu people power singa eziku kamangu. Sawa zino kati mukyalina kati sawa zino people power nakuba ekyo kwa people power yetuna. Abantu ba people power singa batambuliza enkizo ya love n'okukwana n'operegesi n'ekigamba. Bobi Wine kyakozesa. Akozesa mukwano talina mundu sende mekaza zaawo abafani mwena bakubye just kigambo na love je muli na music system ye yingira mbantu ama mwangu bunambiro ngati waliwo kugamba buno he ojo musajja nze ne speech zenzira bali careful is very vigilant bintu byagere Bobi Wine very smart in the video ne waba wa speech izo gamba bana abasajja tewali dagala mu naye aine komo tagenda nyombu chai our points Wiza ideologies anti our points nenga temuli mu nyonkizo ya buchayi nenga akubye obukubika right mwe mulabewo nti bannaye mulagaawo mwayiseewo nti wachi abantu babeera mu lukuubo mulagaawo omulwadde bamutera ecupa mu lukuubo ku madaala nenga bamutadde ecupa dada waliwo ekikyama netagenda kujjate kugamba naye ate ngo webuuze ate yandibadde mu position eyogere ebyokuba mu nnabyabufuzi. Yandibadde asobola kuba alina ekyetaagisa kyonna okwogera kyonna kyayagala okwogera munnabyabufuzi. Nze penga okwogera nina ebintu ebibeera nga nange banyogedde nga bo bambuuza oyogera ngani ne munnabyabufuzi wayogera statement yo nali responsible okwogera statement ajagala kaseba nga yabyabufuzi it is okay nego webuuze lwaki Bobi Wine ebintu bimu abisengejja ate okutambuza obukyayi. Baganda bange nina babu yake ekintu kimu
ebintu bino byonna bemulaba bijja bitambula ku social media bakubye bantu bucupa bantu batandise okwekyawa kwoca midambi gundi gya bendera ebyo byonna ettegeera embeera weeri walina okubeerawo engeri ndala bwe tunalowoozamu ku ngeri esooka okweyagala laava eno yesinga okuba enkulu abantu nga beeyagala mu Katonda mugulu be bantu abasinga okubeera abazibu okubiisanya netudda just guno omukwano gw'abantu mukazi ku musajja abakazi abamu balaba omusajja amusinsimula emiggo ne weebunya kyazzeeyo mu bufumbo muvanga ne mu mukwano ewante wali laavu baganda wange kirala nnyo kyangu nnyo omukulembeze okufuga abantu abateeyagala nekizibu nnyo okufuga abantu abali obumu geego Bobi Wine byabagamba people power amaanyi g'abantu mwana waliwo ebituuze byempulidde omusajja oyo ayogera nendaba omuntu amwerimbikamu wano ng'ate yapromotinga bukyayi nengamba bana look at this individual mwana wallahi ogera n'otunuulira mwana omuntu omuzibu okufuga ke kabondo k'abantu abali united oba abeeyagala abantu abanga okufuga be bantu abeeyawuddemu abateeyagala Chino people power versus NRM chino changu Museveni chifuga rejiba myaka 3 asodo tukalakata changu nnyo ne waberewo ko kye bayita okwatagana nga ne wa NRM asodo kogana wa people power kisitegeeza nti ne wa osigadde ennaku 2 okusuula akalulu okuba balinawo unity omuntu ozisologera kwe wo ne bawo nonywa kabbiwa de wa NRM okyasobola omukuba olulimi okyasobola omutangaaza ensonga ezimu waki weetaaga obukulembeze nkakasa mu ssaawa 22 w'osuula akalulu wa NRM asobola okukyusa akalulu ako nagamba naye kankyuseemu akantu konna akasinga okukulira abakulembeze omukulembeze yenna atanya abantu abali tosobola kera ku makya n'ojja ne propaganda agamba Museveni must go nga you cannot be omuntu abagira Museveni mu reasoning oba mu challenge oba mu ensonga obanga agamba nti Museveni abalina okugenda ne baganda babamu abana Uganda abamwagala balina okugenda tekisoboka aka divide and rule akafunamu gwe wefuule kale abana Uganda tulimba nnyo mwana wasi kati okera kati mbu bebe kulu taata yamugambye ate mwana mwine bide mukola ku Facebook sibitegeera Facebook takyanyumanga yadda omwana akira kumacha nakuba story mu bidandisa lyagambye bebe kulu mwana wa mujina simanyi mujana nnyina kati mukirabe kiri kakiriwe kiti kati bambi yageze mu wa red paper akubye story basabotage nze Bobi Wine bagambye mwana we bamusiyaze omuntu wa Firebase omuntu wa people power agenda kunyiga bambi story mbi in the distance of humanity story mbi eyo ku mwana yina nze nimsajja muzadde story ojwalika ku maluko mu mwana omenya it takes that story okumenya penge ebyo bikolaga n'abaana nzobo mmenye mwana abaana bange birabe nambyerekeza bino temuli era manyika si Bobi Wine wabaya ndena inajaraga kacheno kyamuziza ko kema bega bambi kyamumenye wala kyamukuyiwala kukituse ku family ya bwana oshegera kyesegeza nti bajja tuke kisaba takeno gamba omwana bamubuzizaawo bawanika bukimu kibagala kati abaana bano aba red paper bakubye bistole ebireta enjawukana mu bantu basize enziro omwana w'omusajja naye katato agala Bobi Wine oba wa Firebase alowooza nti oba omuwagizi wa bebe kulu musanyufu mbalaga obukyayije bugenze kati olwakijja ku red paper olwokubalaba waliwo omuwagizi wa bebe kulu oba asanyuse nti omwana Bobi Wine musiyazi kati nono agenda kira kumacha ku story agambe nti bidandi sali nze ngambye bebe kulu ogwo gwana sinze nguzaala gujjana nnyina ne story negenda viral panage mwetegereza ebintu bigenda mu maaso ku fulaini mutegeeza ebintu bigenda mu maaso ne kwenda so take out fenga fe
fenga fezo singana zedda najo tesejo obukofiira oba kayero oba people power nenkasuka tuoche mukole mutya mutwa boycottinga kino awo sigenda kutuukawo era njala nve ku kino ekintu nga niyeje nga musobola okugamba nti penge tutasobola kikola ogw'omuliro sigulina jindaganda abayo sina bugubugu simulimu nja bagamba ekintu kye mulina owulira baganda bange temuteekawo njawukana mu bannayuganda oba mwagala enkyukakyuka tekisoboka. Bajja kutoka bibagambe this one wants to assassinate this one. Akuchayibwitidde mwana. Notunulira abakazi ku Facebook omwana nateka kifananyi bagamba akabina kagundi gundi what mwana ate mumusubira okubera nga bempawalinga obuchayi bungi mwana olina ayivugira munne nasoka mu labula lwa makeup olina soka mu labula lwa gundi olina soka azimbye kayumba ntakobaka muongeredeko sente man omuna Uganda tuli mu nsinga yobero mwavu teri akufaako omuna Uganda ngoli mwavu teri akufaako mwana negaggawa. Wake up one day when you're reached. We don't celebrate each other's success. Fema tutonda tutyo. Oli wa winninga gweberanga losio. We don't celebrate winners. Tatuna kye celebrate ya kubana achievements abannaffe. Bale ukana batuzonda tu mwana. Some of these Ugandans are so wicked on Facebook tasoro genda tule mwana bo baby tu bibira bilala. Tari muna Uganda agenda kufa ku muna Uganda munenga ali mu mbeera mbi. Wallahi ekyo nkikubulira. Gezobereko ko mu mbeera mbi nga tolina yadde 10. No one will ever give a damn ya muna Uganda. Zuka ku machoga ambao abantu bategedde okulinamu obukadde bubiri. Ayinamu obukadde bubiri kiriwe kititi ira basobola okumusobola okuba bwoba toli willing okusharinga bukadde obwo bubiri na muna Uganda. Agenda ku investigating your source of income. Kyata sobola kukola luli wakite yanonyereza ku nsibuko y'obwavu bwo ajja kusimbwa bukolokolo anonyereze waziyingizo otya awe tutuse teri mundu ayiko nachagenda kugamba nti ngoli mwavu abere mukwano gwo aliwo omuna Uganda osobola okubeerawo ng'obunda buno ine kizimba naakulekawo nejasita banayogera tubukira muntu afunyemu na succeedinga awo teka impact gwe tunulira abantu bonna bali ku Facebook kuno. I see a lot of nobodies. Nabi abavubuka from nowhere bayina this kind of mentality okubeera star ku Facebook oli piroli nolaba n'omuntu nga tabeera nkumu kumumanya takyusanga na ddoboozi naye nga irogo gomole eddoboozi okuba gwagenda okubeera nga ayogerako is a prominent icon ba muntu ali awo is a public figure bamuwulire naye nga bina byagenda okugera nkizo yabo kyayi. Kati ndi wano nkola video abantu bevubadda Nanyanza avumye Abigaba Jackson nti nyoka ensigolye Nanyanza ndaze amuzeemu nti nawe nyoka amazi bisika ina mentality. Oli amugambe mbu nyoka amazi na amuzeemu nawe nyoka amazi. Jesus, what is happening? Aso kebide ko bantu batubuli eche kigenda maaso tukoze tukyokulaba ngo wa people power akwatagana wa NRM owe FDC netandika okubeera nga tosobola kuddawo kujweteka muntu kistole kikubana ku mwana we nokuba abayoreseza obubonero obw'amaanyi okuba obolaba aina watuuse olwokubolaba Brian White akusinga sente goli simanyi promoter waziba sebayi bano basudi magezi notandika okudda ku musajja ono okubeera nodda ku muntu tukoze ekyokulaba nga tusobola okukkiriza nti kino kyasobola takisobola either omwegatteko oba omuwagire bw'oba tomuwagire tomuwagira mu bubi tomusiga kifaananyi kibi tutambuliraawo olw'okuyita ku bantu small access. Musajja gwe mpushinga ennyo mmanyize mpushinga nnyo abantu mbaleeta yo all access njagala kuleeta abantu yo muzeeyi atolagawa Textinganga kola video zino bandekengamu bannange tukeyo nga zesiba abantu bampandikira bandabye ensi yonna ne bagamba nange yabatuweerezanga naye nga nange mba ncapamu mbaagala nnyo nasomye nga abantu bagamba leeta isima leeta muzeeyi nga muzeeyi aliko
abalala baavuddewo kenazze balala baavuddewo ya naye ffe ng'enkuwulidde ebintu byoyogera genda maaso naddala ku mwana wa Bobi Wine njagala obategeezaako there is no mistake mu kino kye bakoze omwana wa Bobi Wine nabagamba eno nsiriŋŋanyi oba obadde mu nsiriŋŋanyi mu kidiba uno weetwala muki mu shaaka ebeera mu ocean ebintu bingi by'osangayo Bobi Wine okutaaka omwana wo kwebwa omusango baagala kulaga nti no wali mu America your money is coming from get people kati kye balina okukola mu politics ono omusajja sente azijja mu bagge n'omwana we kyova atamufaako basobola n'omusodomizing mu ssomero. That's politics. It has nothing to do with the humanity. Era muntu ali human nti ozze kuulyawo kikinyiiza ku mwana muno vaamu nabagamba kamuvudde eri ne mujja eno ekizibu kye musanze bannayuganda temuli mwenna ba politician you have not been practicing tubyogerako ne munyiiga ne mugamba isima abantu baagala politics mwagala music but because of a situation okimala okutuukako n'obuuka kati obulaba obusungu bungi buli muntu politician today okimanyi buli muntu amanyi politics abadde mu music adde mu katemba why government owe betandise okukutama n'okukwatako but the tactics used in a political game bingi bikyajja muno n'okutta batta bajja kutta n'omwana we yakava mu lubuto gwe kasitojja eno ate kye nabagambye oba tomanyi politics gwe mulowooza kaayana this is a fundamental mulina kuba nga mwewa reason kyenavudde mbagamba nti abantu bangi tebaagala Andrew Mwenda nange because most of the time muddira sentiments ne muzigatta ne ideas. Are you about a sentiment? Are you sentimental? Munange si kirungi oba are you on facts? Because the facts zote zimanyi sentiments. The thing is Bobi Wine wants the chair. He says it publicly now. It is time to go. Takyali mwana muto si wa kusaagisa. Government will employ every tactic. Kiki ekuyita omwana wo gecheki twagala kulaga nti sente ozijja mbagge n'omwana wo katumufuulye eddala ki owabesigye bamuyita ki owabesigye mu America bamuyita ki these are government tactics kubanga gwoze eno mpulidde ng'oyogera ku kintu ky'abantu obusungu yes nabagambye ku ky'obusungu omulembe gwammwe tegwagala kuba na mpisa tegwagala muntu kulizoninga gwagala kuvuma before even you know muntu kyayogeddeko wamuvumye dda kamuzeeyi katwale eri kano kamuzeeyi bannange muwulirize revolution tesobola kukoma mu kkubo eringa pregnancy it will complete the cycle gwe wowulira ng'ogirimu nga tomanyi reasoning ojja vaamu mangu abantu abali eruwero tebaliimu mu gavumenti tebaliimu waliyo abasaakanyanga mmwe ne wabairawo abali ku strategy amama mbaba zitagenda nko mu nsiko luwero. No one has ever held any prominent position okumusinga ne bajjeno. Why? He had tactics. Waliwo abaliyo nga balwana bakanaani mubawulira ku byalo abatunda ki. He was focused on guns. But it is not all about fighting. It was also about strategy. Abantu baali babeera wano mu Sweden. Dr. Samson Sekta Mbabazi yejja n'amuggyako ssente ze bakuŋŋaanyiza wano. Okitegeera? Why? Oyina oba strategy. Nagamba abantu ba people power. Oba muli kibina oba nedda mulina okuba ne internal ne external structure tekitegeeza nti muli party no mulina okuba ne party esobola okwa-identifyinga nevayo ne challenge nga buli kibatuukako okugeza okwokya omujoozi nga bali baavuddeyo dda internal dynamics zamwe zirina okuba zo zirina capability eyogera n'abantu mujje kuba n'abebbali abasaakaanya mukitwale nga ttiimu y'omupiira wabawo abawagizi n'abazannya okitegeera now Bobi Wine is a player okitegeera naye kati mwabawagizi mutemutegeera do you know politics or not muli ku sentiments oba muli ku ideas okitegeera nebagambye ekya Bobi Wine huizi kijja kujja mutunule Kenya Ruto bamugambye oba wakuwayo kyako kasoli mu Rift Valley toyinza kufuga Kenya tojja kufuga Kenya. Governing a country is about to govern government coffers and national finance. Tebamala gagikuwa wafuga company ki
golowooza omuntu alina ebizimbe ne $1 million ana alaba Bobi Wine nga gw'omulaba. Yes, abantu bonna basanyufu. Why? Abantu basanyufu because of what? Assimilation. Buli muntu alina ekifaananyi ne Bobi Wine. Okitegeera? Buli muntu alina president ne Bobi Wine. Only that kitugaana oleeta president oyo. Anaaba atya ne Dokolamu. Alina ekifaananyi ne Buchaman. Alina ekifaananyi ne Leila Kayondo. Alina ekifaananyi ne Spice Diana. Alina ekifaananyi ne gundi. Palaso. Ani ono? Yono manzi wa nani? President. Genda otule mu America oleba president gye bava. Genda otule mu masomero otegere president gye bava ne Uganda buddo. Sinti ensi tetugiraba. Muddamu bwensi yemu, ensi si yemu. Ne mu maaso ga Allah tetwenkana. Kyovula ne mimbali gw'omuzikiti togenda mu muzikiti gwonna n'oyimirira kuba oli musiraamu. Ate nga mu maaso ga Allah twenkana. Ne mu mimbali gy'omuzikiti oba si gwe imamu tokkirizibwawo. Life has called status tulina levels 3 ne wano mu Sweden. We are the low people of Sweden. Waliwo ba middle class ne high class. Waliwo matters ezikkirizibwa omuntu wa bulijjo okuteesaako n'ezitali za bulijjo. You understand? Mumulowooza olw'okuba nti no populism bwagamba nti tulonze weekabaale ye president nga tumuwa wa president. I'm not saying Bobi Wine is not fit to be president. No. But these challenges are there. These challenges are going to come. Must expecting it. The only reason you have to do is to challenge by mind. Newe muleta bino ebya aggressiveness. Bagenda bakubitinga to your game. Nabagamba Uganda yafugibwako dda abaana abato. Mutesa was 32, Obote was 20 something. This never Besigye bajja bato. So mutemusobola kuteekawo contention nti guno omulembe baana bato balina ofuga. Baana bato baafugako dda. Mulina oteekawo embeera nti muli baana bato with the result. Muli baana bato abalina omulembe oguli ki understanding. Kuba guno ogwaffe gutusaze Nam 7 yatufuga n'atulemesa. Why? We are poor, broke, sick, byonna ba mautu there. Oli mwavu yagala genda Sweden nandibadde mbeera Sweden. Owoza saasoma. Nasoma dde ebitabo ne wano nezija n'embiddamu. Ndi mumpewo enfuuwa mulowooza ndi musiru. Omuntu yakera n'asoma n'agenda n'akola research goals ayatu babutuuzaawo n'alaba nti gavumenti abantu bagambye ofuuke president n'ofuuka president. Olowooza Uganda talina abantu baasoma. Muyina okwekwata aba people power ne mukola internal structure esobola okujja n'eyogera n'abantu abalina sense mu mutwe. Ne mubeera ne structure supporting nga ne Museveni mumulaba. Wagende ye Shema Ishongolo babaayo abaleekana mu bijoozi bya yero. But abakola police za yena mutebetaga kuba mu bijoozi bya yero. No. Eyo political wing waliwo ne technical wing. Ekola emirimu kati mwaba baliwo abakola emirimu gyammwe. Mwegendereze nnyo ate bajja kibabbako. Woba olaba bajjo baakutta abantu ba people power. Temwabaddemu muvubuka. Wabaddewo Abedi Bwanika, wabaddewo Kakande, wabaddewo ba prominent people abalina empapula. Gwe ne woonowagira gavumenti bwekyuka bali abagibaddemu be badda. Bidandi yava mu gavumenti ya nkaaga olowooza tewaaliwo bantu. Tewaali bantu? Bonna gavumenti eno baali muziri. Olowooza ziri tezaaliko bantu baaziwagira abaazina amazina ku lule baliwa. Baliwo abaazina ku lule n'amiini. Mwe abazina temuligenda mu power. Fabali ena abali mu structure fe tujja okugenda mujjaleekana batukime batutwale. Mutabira yali akola mu World Bank. Waliwo afuna ssente omusinga. Afuna $5,600,000. Najinda yali akola mu World Bank. Yafumbirwa Kabaka. Koza Kabaka yeta inawo bawala wali. Tulina tunuulya factors tunalonda we mubanga leader wa buli muntu amutuukako tunamunwa tunajjawo Dokolamu. Tunagijjawo ya president. Nga buli avaayo Kabaka alina ekifaananyi naye. Oli katisima kyogamba kino ekintu nekyakola okubeera nga yali mu dduwa yali mu Uganda Cranes yagenze buli kugamba atandise ekintu kya Museveni kino kyakubwa kimukosa. Ekyo kyokyo kimukolera bulungi because he is playing a de facto number twagirawo ddala Besigye because he has a young man, he has now ambitions, he believe atandise okiraba. You understand? Ekyo bakiyita being de facto number 2. It is working for him. Genda wana awagudde omuntu genda muzikiti as him kimukolera but the supporters should be free with him engaging abantu mumulagewo enjawulo nti wabayogera temuleekaana musobola omuwuliriza. He has a command of a population. Ekimumaking okubanga abantu bajja muwuliriza kwe kubanga asobola okontrolinga ki crowd kuba ffenna tukkiriza nti erira eki nzibu but that thing was showed we yali mu ewakaawe ng'avudde Entebbe. I really was impressed. Sirikale yamutuuza waggulu abantu ne bawaga n'abagamba quiet. That means you can
control the crowd. Naye bw'oba tosobola gicontrolling, I'm telling you there is going to be a big contradiction. Temujja kutuuka ku power mmwe. Ensi ejja kwevuunika. Ani abagenda nti bagenda gibawa? Power tebagifuna bwe batyo. People shed blood. Omu-Africa olaba ettaka erofuuka brown, it is blood. You cannot get power like that. Ganda ask Shaka Zulu, Ganda ask Masa Musa, Ganda ask Bonna, all great leaders. Power is not got like that. Yes, okutta Byarimana omuntu omulwanda wafa miliyoni. Tozanyisa leader goloza nti oyizo kera ogazogamye nti aveewo. Abavuma president, abakozesa tribal sentiments, mulina okwegendereza. We are in a critical time which we don't need to embego egos eza tribalism. Fuck. Muzee ani amukubye oluyi. Mwe. Muzee bamukubye oluyi. Muzee bamukubye oluyi mumulabye. Omusajja avuga omuntu avudde Muzee n'amukuba oluyi emabega temulabye. Ali okay. Mungo kirabanga ekyokuzanya neze ntidde. Mama. Kuba woga inagamba fuck. Wao mvumise kisoba mukubye oluyi. Abasoko kebera. Sagala kuddano bati abadde ku live ya Penge kulasi. Tuli mbusajja. Musajja bamusinsi mu ddoli yimu mulabi. Musajja bamukubye oli mu ngeri ya kidikolamu. Anko dikolamu. Muzee dikolamu. We are worried and sick. Nokusoko kumanya omusajja abadde ki. Puizo bitwalange ebyokusaaga naye. Obankubire ku Harmony UG. Ambulire oba omusajja alyokkaawo. Obankubire. Banange musobola banange temuvaako mu nsonyi egenda freezinga mu video katono kankozesa simu eno gyendiko nsooke ntwala obudde noonye Muzee abadde ki. Muzee tabadde ku mulimu. Muzee asindikidde gundi abadde mu system blogger Abannayuganda bali esudde mukimanyi Muzee yebeera street. Omulimu ngumanyi Muzee abadde ku street ne wali manyiwo. Tabadde ku mulimu. Tulina okusooka okumanya muganda wange. Kwa luli lubadde luyisu papa. Mwana ba mafia beje bali mwana. Bamusulide ngeze bamusimulira ku live. Ate ne simu ngege egudde ngeri ya ki professional nnyo. Kasooke mmala okulaba bayinza otukubira intellectual. Kasooke munoonyeemuko ogusembayo tulabe. Isiba all access alazeewo. Naye mama nyawo. Kapita ku Saro Koloni Bato di. Namgana nga luto kumbuza Koloni Bato ndi bato simula bango kulai. Saro ngo wange out a monster. Koloni Bato di. Oja from monster. Ngeza ko muyito omusajja oyinza kuba musinsi mu ddolo.
Esimu yategudde bwe kuwayiriza simu omusajja bamukubye oluyi kamuze kusempagala Chris. Simu yembo evuddeko evudde li ofu. Why? Hello. Penge. Tajewa ko mzee. Chesho. Ngamba kabide ku buyinzi wa Tony Panto yankubaza uno. Amuze kubatuuze munna abayimbera ku musimu namwe namugenze mu politics abagolirida wasimanyi. Gwe. Hawa. Tony Panto. Umanyi ntidde. Tony Panto. Waji? Kiriwo muganda wange. Gwe. Ndidde nnyo omusajja mu byolina agweri sino sikirabanga. Ndidde nnyo neva newembadde simu nenyigaze ku byolina. Omusajja agambye nti simu ekudulu agose agamba shit. Bamusaze kula ifannyonnyola nsonga. Mbadde sibwa ku live nemala kutika nyingi nga ebintu birimu sense omuntu byayogera. This guy namulabanga muli naye awo. Ayina ebintu by'amagezi bingi nnyo byayogera. Musa yali smart yo era bwate bamuwuliriza. Mugezi? Naye omusajja ekiriwo osobola okufanyinga ekituufu omusajja bwe tukyamwetaaga omuwuliriza oyo. Kyamwetaaga ne manta. Ntidde nnyo. Omusajja abaga kyanyonnyola. Naye simu ndakosa munoonyeza tumanye ekituufu ekiriwo. Era kamunoonyera sita. Isima mwana abantu bakwagala nnyo jangu gwaliko muzeeyi Isima. Nga tuvudde mu lwali. Uyu gaya ngalo ni bantu ni wabagambi lundi bantu ni ababulidde amazima. That muzeeyi watch out for him is very smart. We munamuwa obudde mujja kakasa oyo musajja ebintu byonna byasiba okwogera bituufu. We munamuwa obudde gye bali abangoyo lundi bantu ni wagambye byogera ebisinga birimu amagezi. We mumuwa obudda. That is the youth I'm pushing now. That is the youth I'm pushing right now. All access ebintu etabana all access tabera na mikisa. Katera simu evudde. Njakuba ndi wano omusajja asooka nsinsimula nange oluyi. Yes, waliwo simu gye nfunye. Baganda, this is something serious, people. Sigenda kubanga disclosing information ku kituuseewo. Nolwe simu gye nfunye n'olaba ba freezing nti kigambibwa omusajja ono gwe mbadde ndese ku live abadde mu kutiisibwa era waliwo akabondo baka committee akagenda okunoonyereza obasawa zino is okay, but he has been under threatening nga I'm threatening Uganda munne bibaddemu omukyala wano. So babadde nakuzo beewoninga nnyo nja kusindikira ababanda so katsazi nomulabe simu freezing waliwo one tip nze nangamba kisonyina okubanga kisoka bamukutte muzeeyi bamukutte nga something might have happened at the moment wano sule n'ababanda batamisana. So waliwo just angambyeko nti bayinza okuba gundi amusindikidde ababanda kubera kuzibadde kumbiranye bino ebintu ekina Uganda bibeeramu gundi gwesinza kwatula kuno ku mukutu gwesinza kubeera nga nziza sanguzanya abingambe nenge gye mundi munnamo information imba nayo naye tekintiisiza nnyo bweno obukyayi bwe mbadde nsiba mbagamba nti abadde ku live
ne something kuba ali mu society wano nga badde bewoninga ojja kunda baso ekyo kintu ekibadde otebadde simu okujja kongo omuntu musiru omuntu amuvudde mabega bodda mu okulaba video eno nga bodda mu okulaba video eno ogyetegereza omuntu amuvudde mabega n'amukuba esimu tezikidde so waliwo bakyali abagezaako okubeera nga bakuba essimu balabe baba basobola mu tracking na yenga kiri at 99% ku kyali ngambye nti wabaddewo enteekateeka y'essimu kubanga bamusindikira ababanda wano mu Sweden saba na Uganda mwena abali mu Sweden bye bimuwulira isimu balina okuba bamutadde mu ttaaga so bodda mulaba video eyo video yake gyekoze ojo omusajja essimu tegudde bugwe omusajja aviiriddwe mabega n'akubwa bino bibeere Sweden ba Europe batamisana so video eno mugivaako mudde mwetegereze mbuli obadale yabadde essimu bamuvudde begali bamukuba era nfunye essimu wane y'omuntu ali wane Sweden angambye ya isimu alina okubanga bamutaaginze bino byensiiba amagambo obukyayi mu diaspora wawonna I don't want to even imagine this but if something wrong happens to this man siddamu ku bloginga I cannot live to witness okubeerawo neŋŋamba nti yasemba kubeera ku live video yange bamuve emabiga this will be the end of me nange ndiwummula masimu gayitingana munansonyi nagamusigenda gakwata naye nga waliwo ekikyamu ekiri buvudde wano Sweden wano ya valabera video eno nange nagirekawo kuba nja kwetaaga okubeera nga in case police inako kyenoonya nange no video ngenda girekawo okureportinga until when we see isima nange video eno mbatugyetaagira ddala bwe mudda mune mulaba video eno mugatona mugundi batoni wagambye omusajja mwabalabe video eyo mujja kumbulira tebadde essimu the man has been hurt from behind in the broad daylight kati kangezeeko okulaba nga nnoonya omwami ono nkomewo baganda bange so ragide editing eno video